Najja wano nenjokera mu mirasanafu. Nemba gamba nti emmotoka ya Kabaka lwaki atambuliramu emmotoka enkadde. Abakulu bano balabye embeera eriwo naddala Abaganda ne bannansi okwogera. Yoweri Museveni n'akakundike bagezo kiraba ng'ekiyinza okubeerawo mu Buganda kizibu. Era ne bateesa n'abanyampi n'abanyamulenga abali emmengo. Museveni n'aweereza emmotoka empya gye baweereza empologoma y'emmotoka. Emmotoka eri Kabaka gy'abadde atambuliramu baagiggyeewo olw'okuba twakyogerako. Ne baleeta emmotoka eno okubuzaabuza, naye nga emmotoka eno eyaweereddwa Namunswa ntegezeddwako eyina obuuma obukessi amaloboosi. Era ng'emmotoka eno erina ebintu bye baagitaddemu, era omujaasi ono kwe yabadde emmotoka njamugyetegerese bulungi kubanga awo endaga mugira bulungi njamugirabe kubanga baagimuwa bino baabikola ku speed okulaga Abaganda nti Museveni afaayo nnyo ku nsonga eno. Njagala otunuulire emmotoka eyo gye baleese. Lwaki babireeta mu kaseera kano ng'empologoma emabega wonna ade tebamuwa mmotoka? Kabaka baamuwadde emmotoka eno abanyamulenge bano nga baagala okulaga nti Museveni talina buzibu na Bwakabaka bwa Buganda. Naye emmotoka eno ntegezeddwako buli beene lw'anaagituulamu obutwa bwe baakubamu n'ebirimu muganda wange binnakuwaza. Era nga njagala owuliriza omusajja ono, omusajja ono njagala mumulabe, njagala mulabe omusajja ono ali emabega wa Kabaka. Omusajja oyo mulaba gwe bayita Freeman Kiyimba, ssebo y'abeera kati emabega omunyamulenge. Kubanga bagenzo kiraba waliwo ab'ebitiibwa emmengo abasajja babeene nga tebayinza bakkiriza kusemberera Kabaka. Freeman Kiyimba ekikaakyo kiri ki? Freeman Kiyimba ono, ono musajja akolera Museveni era ye akolera ne mubidiko kampuni za Museveni ez'enjawulo mu kikuubo. Oyo omunyamulenge omunyarwanda atuuka atya okuyimirira eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Oweekitiibwa Mayiga? Freeman Kiyimba ddalira missioni z'akoze ku Bwakabaka bwa Buganda ng'ettaka alibba. Ye yaleeta Salimu Sale Mmengo n'afuna emigabo mu 89.2 emmanduso. Ono Freeman Kiyimba ne bamufuula omu kuba nannyini BBS Terefayina. Seba ali mabega wa Kabaka. Era wali bateesaga tugenda kukola tutya? Njagala owulirise bulungi. Mission ey'okusaanyawo empologoma ya Buganda, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, bana basajja abanyamulenge, oyo Freeman Kiyimba musajja muvandimwe, musajja wa NRM, akoze ddalira missions ezise abagagga. Wulirize mbozi, mwawulira ku boat cruise eyatta abagagga mu Buganda wano, ono musajja Freeman Kiyimba baakirimu. Era boat cruise eyo n'eryato eryatta Abaganda aba wano mu Buganda bana basajja baakirimu. Era nga mission yali nti baali balowooza ku lyato eryo bwe batta abagagga abawerako mu Buganda kigenda kendeza. Kangende ku video yande somemento novayo nja kubuusa Oweekitiibwa Mayiga kubanga bino bisusse ogw'omulamuzi. Omukulu ono omulaba bamuyita omulaba oyo Kirumira, Kirumira eyayita omugagga wa kwagalana naye nga tasobola na kugula kikwaso. Mbega wa Museveni akolera state Kirumira essaawa zino bano bonna beetoolodde empologoma basajja ba Museveni. Era bano waliwo abaconnectinze emmengo okukola deadly missions ezimalawo Kabaka wa Buganda. Kirumira njagala owulirise munnayuganda ogenda kutya ensi, ogenda kutya ensi gwe munnayuganda munnansi okumanya Kabaka ajogeddwa. Kabaka ajogeddwa. Njagala munnansi wenna owulirize ebigambo bino ngenda byogera ni musajja Muganda mu mirasanafu neddira nti Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, Kabaka wa Buganda
Ronald Muwenda Mutebi owokubiri wenzija era njagala okituwa Daniel Omulinka obere ku video eno kuba obubaka buno gwoyinza obutuusa gye bulaga era abasajja bano bategere nti tubayina mwawulidde speech owekitiibwa Mayiga gye yakoze njagala owulirize ogenda ku TLC Mayiga ebigambo byeyogedde nebyayogera olunaku lwaggulo speech ye yonna gye yakoze bagimuwandiikidde ne bamugamba oyina kwogera kino kiri kino ekisooka uliriza ogenda kutya ogenda kuva ku video eno Mayiga emmotoka eno girabe yali aseka baka Mutesa nzijawo yebasisa government inti government yabawadde milioni bitano okuddaabiriza emmotoka ya Kabaka eyali ya kitaawe seka baka Mutesa nata komoko nagamba yawandikira minister Kasaija n'abasonyi w'omusolo ne yebasa jeno Katumba amala muyabakiriza ne bayingiza mu emmotoka ne yebasa mwami Museveni ne government ye o bino byonna njagala mubiwulirise njagala nkubuulire ogenda kutya ensi okumanya ensi sinyangu sente zafuka sente abaana sente zababika amaaso okimanyi inti Kabaka wa Buganda gyebuvuddeko wikisi bbiri bano abanyamulenga abali emmengo bamufosinga ne bamutwala njagala owulirize ewa Museveni nga talina kyamanyi akantu ke tebannaka kyajinga ng'akawugi Hussein kyanjo ne bamutwala kwabwe kaba tekatna kyajinga ababiraba ebimu asobola bitegeera ne bamuteesa endagaano ku ttaka erimu njagala owulirize olaba ng'otuuse emmengo va ku butikkiro weeyongere maaso ng'agenda e Katwe waliwo ettaka ekyemmangaawo ettaka lino lyali lyanaalinnya kisosonkole ettaka lino Museveni ayagala kuteekawo barracks ng'eriraanye obwakabaka bwa Buganda barracks eno lwaki bagitaddewo njagala owulirize era baakubako ebibaati ne basayiningisa Kabaka ebintu ebitategeerekeka era byebino byebimu oyeyita Miss Kigundu mwakola meeting ne mukaka Kabaka ne mumutwala n'alaba Miss Kigundu yani okulaba Kabaka nga bulooka wa Muhoozi nga bulooka wa Muhoozi njagala nkubuulire gwe munnayuganda ogenda kaaba maziga kubanga bino bye tubyogera ffe tuli basajja Baganda abatasalwa musale ebirala mu bitunyumiza Obuganda bwe bwasooka wano temugenda kutusirisa kwogera ku nsonga za nnamunswa sebufu bwangu wulire ekyewuunyisa njagala omukyalo ono eyayogedde weebale kwogera kuba abasajja bano baatuusisa meeting bukubirire omukyalo ono ajje njagala omukyalo ono abamuliraanye mugambe yeebale kyeyakoze abasajja batuuse ne basazaamu ne meetings zaabwe omukyalo ono mumutaaginge mwagala